It is the final channel B in the know. Ona kuruwa lero ama uli de gasanyu. Daddy Andre. Achade iwaba Nina Rose. Bamutu tekati. Officially, Nina Rose. Aba atambude kondo uza. Okucharo vota ambude ke awe bigire nga bimika. Nuzo vota ambude ko paka anga 45%. Kubaba kubuza. O daddy o kwa anjura. Ndozo kuchara kubira anga 50%. Then, unakoro kwa anjula yutu uka, noyo anjula. Umu African Tradition Society, ubero tute 100%. Then, uba olimukiri za anganze, ubo tuteko 75%. Nga 25% yerie yomu church. Dada Andre, Kongs, okuva ewa Angela Katatumba. Buliomu awadabuza, kati Katatumba alikuchi. Ali munaku oba yasose nateka yo hashtag #emotional. Emotional chitegeze ebintu bingi. You can be emotional nga oli moved by something mungeri enungi. Oba oyinza okuba emotional ngoli munakuavu olw'ekintu. Am I right? Final channel nalinda andi sobaso meso oluzungu mpola mpola. Naye kati nanga akomuka nsomese. Nyinza okuba nga defini nze bubi. Naye emaka defini nze bulungi nti era akaawo yes sir, Mr. Zanero. Otegere nti Zanero mu kusoma oluzungu yagenda wala. Yatadde yako ng'ensi yonna ebuuza. Ekyebuuzibwa, omukolo gw'okukyala si ky'ekintu ky'okola amangu bw'otyo nga wakasisinkana omuntu. Naye bwe mbadde nsoma comments ez'enjawulo ku social media abadde bagamba. Omuyaayo ono. Yali akikola atya, yali abakyanga bombi oba lwaki. Wakayitawo emyezi nga ena ku etaano. N'egiweza etaano. Myezi nga mibale ogibalira ku ngalo kuno, tegiwera mwaka kale. Nga bakaawukana ne Dada Andre. Angela Katatuma ne Dada Andre. Ate nga balaga baalinako we batuuseeko ewawanvu. Nga publicly nsetegedde nti Dada Andre ayagala Angela Katatumba. Angela yavaayo natugamba nti ye ekyamwawula ne Dada Andre oba ekyalemesa Dada Andre okulya ku bisoobooza bye kyali nti Dada Andre yagaana okwekebeza omusaayi. Ntugamba kiki? Nsungi eyo. Ki ekigaana omuntu okwekebeza omusaayi? Tewabanga waliwo omu eyakola XYZ nga tetumanyi. Tugamba okay. Naye love ya Nina Rose ne Dada Andre ebaddewo silently ndowooza mukamaawo kubanga waliwo birthday ya it was in July birthday ya Nina Rose. Dada Andre yakuteeka ku Twitter ye naatekayo supidi nga nene sister kati sister yafuuse wife. Chikula ganti Supid 2020 bakutwala Supid. Avudeo na abayozayoza. Ejiraga atene wajia kula interviews. Alagaye she moved on taina buzibu wona. Na kwani Dada Andre kwa kubako biti yobachi. Ebebyo yabikiriza. Era na ina gamba alino uwe. Chemba njika atisho midi yone ebeda moku vuganya. Very soon ndujia kula Angela Katatumba ngana ya postinzo uwe. Ngana ya postinzo uwe. Era tumbaba gambe. Yega mauli ya gali wakati kukuchala. Tana kula bawa lio video ni naso soso kukola. Elimu biti ya video eyo kuchala. Echichi making a real nti dala. Bino sibi ya video sibi ya achi. Dia dala abandu wade wabusa abusa. Bia video oba sibi ya video. Bia ndo za mte gedenti bia dala. Katwa yonge leo masu. Mwana mwana Spice Dana na yonu na kuruwa liru. Kuziza bafideye. Ngaweza mbu emyaka abiri mu ena. Tombu za rwachi ntade kombu. Spice Dana ya tugamba 32 mbade manjikati ajiwezeza. 32. Nakula ne studio jewaita 32. Spice Dana na mugamba nti yono mkuba imbi abacha asize katukubira anga bali na brand ze nja ulo zebabu representing. Mmarketing yenja ulo. Jukila kati okuyimba. Chintu chinene nyonti wobo imbi eno kwatayo you can become a company of yourself. Noberanga, other companies can use you to advertise. Ebintu byabwe Spice Dana yomu kwa baba imbi. Aba singa.
abasinga okubanga brands ezenjawolo zibakozesaako okubeeranga zibalangirako kitegeeza following yenene nnyo ku social media kankwe ebifaananyi bino bya Spice Dana nga byatuwadde okutulaga nti ayongedde omwaka omulala ku myaka gye naiwe nonyeza n'okubaali myaka 24 wadde mbadde manyi 32 naye era Spice Dana mwana muto 24 ndowooza gimusaana just lwakuba nti omuntu omuto ng'akoze ebintu by'abantu abakulu mangu ku supidi supidi ayinza okulowoozesa nti nno mukadde naye nga mwana muto just endongo ye yanoga ndogo yanoga bulungi maneja roja kyekiriwo ombuzeeko kyali wange webali kwataganya mwana oyo omukwataganyiza bulungi engoma zituziwulira mubadde mulowooza amukwataganyiza muki mungoma ndowooza kati emyaka 24 embaga oba ebintu bino ebyokubeera nga mugenda mu bufumbo biba bitandise okubanga bikonkona Spice kati ku 25 tujja kuba tukubuuza ani agenda okukola ebya Nina Rose ne Daddy Andre ani awe tujja okubanga tukubuuza naye for today we are saying Kong's sister nange kambenga Daddy Andre Kong's sister kati wala wagawa chiza nero nacho kyatujjirira nedda Spice ndowooza kyekyo mugafunya amawulire ga birthday ya Spice olunaku olwaleero sijja kusukawo wano okujjako ndekeko oluyimba kikati kubanga leero mbawadde amawulire mangi ndowooza wenteekako akayimba kange kamune mukawulirako tekibanyiiza akankateekewo akayimba sijja banyiiza. You may rob your work or Ango Somoza. Baby girl, passing, don't come on, Wenda, Madame Kulondola, Ganja Galokumania, Obukoda Jobuja. Your dance is good, good, baby. You look so smart, oh. Smarto, baby. Wali wa chen namba Tuzina mwa mazina Kula ke cheni na wo Na wo na ke choli na wo Yakala kone dansa Jusa nye nye Nange kone dansa Jusa nye te Baby oh Yumi ra mazina gozi nango chokoza Gojokoza Yumi ra mkodyo woko lango somoza Gosomoza Baby girl Singa, rap, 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 rap
ziramo kujukiza nti Happy Faces Give a Smile Project echi agenda maso mu December trolling out nenga nagambye nti gwewe nali no omuntu eyetaga obuyambi obwenjawulo obuli basic toleta wana yagale motoka yagale muzimbire nyumba bo mugulire ttaka ebyo nange sibisobola nange nonya binonyi okujja konga mwe munanga abantu no mubisobola wabera ye yagalo gabira omuntu poloti obe motoka asobola okumpereze namba ne muwa ku magezi engeri gya inzo jimpa nenjitusa sinenjitwala nenjitusa naye next month banaye ya beta aga okunyambako okunganyayo kasente akatono tono wombayo kilo ya sukari emuze 10 tezikusala ebe nyambye okubera nga ngulira omuntu gwe tugenda okuyamba nabagamba nti engeri gye mwampagiramu mwampa omutima oguyamba omutima oguyamba ogwo gwe njagala okubera nga nyongerayo kuba munaye nange mumpagira te mummanyi mulaba olabika sajja keyogeza ku da final channel ne mukamatirirayo sebo ekyo no ekintu si kyangu ne mbasaba ndino omwaka guno nali nabasaba munyambe mpeze mitwalo 10 tukyasobolera ddala kikola tufuna awaadi eyo eya final channel bwa awaadi bujja mu Uganda sebo naye akange sinakalabako ninga bwa awaadi omwaka guno buzze buyitirivu buzze ndoza ng'omukaaga buweze shiba Shiba, Ibura, SB4 narabye lero yafunye, Cavton Music yafunye. Echo no kirungi kiraga nti no guge tandiso tegera nti Uganda wali ya abantu. Kenzo ebale kugula okubo Masaka Kids Gold. Kansime simanyi lwaki tanafuna Gold Award. Oba yajifunye naye. Simanyi naye na yaweza milioni emu. MC King Kongo kati UG Extra bana yemwebale nyoche mwakola okugulawo platform eno ne mujitumanyisa nafe kati mwetuli twagala kola ebintu namwe bimukozeeko. It is the final channel. Be in the know. I'm out.